atya tutanze nga bali mu lukiiko ne muwadanku nnyingi bwe bafunye obutakkaanya basibidde Busoga mu disitulikiti y'e Kaliro. Kitange Kaliro ayokezza Sentamu ng'ebyateekeddwa mu ntamu byonna byonna bibengeye biyidde. Otuzizeeyo. Kitange waatujja eyo senga n'atutwalako e Lusanja ng'amba ennammere. Mutuseke nammere. Kitange kye tusanze ennammere z'engalo z'owulira mu bazzukulu ba Katongole. Kitange waatujja eyo n'ayongera otuyitira Abakatoliki baliwa abasisita b'enkoko njeru. Mutuseke nkonjeru. Kitange ne tugiwa obunnyo z'engalo z'owulira. Banazikubanga bakkuse. Kitange tubadde tukyatambula genda maaso senga ne tumwewuunya. Ate mutya atunyumiriza abakulembeze ba wano. Ani nani atugambye kwamma ku disitulikiti y'Ekiboga ne Lwakitula mutwalako eriwa. Ko mmwe ne mumugamba mutya katugende Ekiboga ali Lwakitula. Kitange nanti entaligita zitta obuko ne tugambye entula tezijja zeesembereza. Tusanze senga ng'ate omusamya teyamuyise mumaka muno nga mwali wanyama kubanga asanze wanjala atuluma. Kale omusaye wanyama mumukoze mutya? Kitange atusobedde ate atya abadde ne mukwano gwe Akimu Magumbe yasambanga omupiira omusoga. Akimu Magumbe abaddeko? Kale mmwe ne mukola mutya? Kitange omanyi kye tusanze obuzibu. Ale mbaddeyo. Akimu Magumbe ayise wa minisita Nkalubo. Yatidde wa Nkalubo? Tetumulidde. Kale mmwe mukoze mutya? Tumutadde mu Kibwa zooni. Ennabweru. Nyongera okwebaza omwana ow'omulenzi essaawa eno tomulabawo naye alemeddeko. Kitange nga Mama Fiina waalemera ku mmindi n'akola atya? Alidde enkoko yonna n'agimalawo era we twewuunyiza mukulu ndiki tukitegede leero ndiki nti enkoko si yenkulu omulenzi gy'alidde. Otegeeza nani senga amugambye byonna bikole enoonya nkoko nkulu. Ate aginoonye wange enkoko eri mu luwombo. Ne tutegeera nti nkoko nkulu yenkulu ku nkoko. Lindako ntwala mpola ye mukulu eno gye tulaba etambula si enkoko enkulu. Talina makulu. Kale kyogamba eno nkoko nto. Kitange tuyingidde mu nnyumba omulenzi n'amugamba noonya nkoko nkulu. Ate enkoko nkulu n'aginoonya mwene ento. Kitange n'aginoonya mu nto omwana n'agiwa obunnyo. Kitange n'ayita taata Saamu. Akola eki? Omulenzi naye yajja vaada. Mukulu tumaliriza tugamba nti ekyamazima babikulya balungi mirimu naye nga tweyanziza nnyo. Mwebale kusiima.